paka lo yasala omusango gwe mukama tugenda kukutengeza paka lwoli je Uganda n'otusisinkana mukama olinga yagalo tuyita kagende Tanzania twawulidde mbu ne Tanzania waliyo ekiriyo waliwo gwe baadimiti nze simanya ali Nairobi mukama leero totuyitako watuyitako n'ogenda e Burundi n'otuyitako n'ogenda e Sudani mukama togenda Tanzania nga ffe tuli wano sooka ffe mukama sooka ffe mukama sooka ffe mukama Uganda tukuyise tuyina ekizibu Uganda tujja kukutengeza Bible gamba omulamuzi yagamba newankubadde sitya Katonda nga sisaamu muntu yenna kitiibwa naye engeri omukazi ono gy'antengezezza nawulira omusango gwe ne mulamula n'omulabe we mukama jangu otulamule tugenda kukutengeza paka kubanga mukama tuyina kye tukubanja wanywa ku mazzi ga River Nile mukama River Nile yakubeererawo n'abazadde nebabeererawo ne Musa n'emubeererawo Bible egamba ekitogo kya River Nile kyakuma Musa ennaku 9 emyezi 3 Musa n'abo omulamu ekitogo kya River Nile ne kimulokola mu mukono gwa Farao mukama nga River Nile bwe yababeererawo naffe bananyini River Nile mujje mutubeererewo mukama ekyo nja kukikujjukiza buli lwendisaba mukama tuyinza kutuyita kugenda Tanzania n'otuyita nga Uganda tuli wano tubonaabona mukama sooka Uganda then ogenda olaba abalala kuba mukama ffe tukulinako nebbanja tukubanja mukama Uganda ekubanja Yesu Uganda ekubanja amaziga ffe gewanaaba amaziga ffe gewalya gewanywa abazadde b'ennyanja be baalya buli kimu kubanga ebimera bya Egypt biyimiriddewo ku maziga River Nile kitegeeza n'emmere gye mwalya yali ekuziddwa maziga River Nile tukubanja mukama wakiri tusasulire eri ebbanja wakiri eri ebbanja lyokkali oba otusasula tunaaba tetukyakubanja mukama Katonda w'eggulu tata jangu tugireko obwa pulezidenti obufuzi bwa Museveni kubanga mubi nnyo okusinga ne Farao Bible gamba nti wawulira Farao wawulira abaana ba Isirayiri nga bakaaba n'ogamba mpulidde okukaaba kwammwe leero nziza okubanunula n'omala obatambuza n'obatuusa w'obatuusiza n'obagamba nti olwaleero mbaggyeko ekivume ky'emisiri mukama tukoye ekivume kya Museveni jangu mukama otusisinkane jangu tujeke ekivume ekino mukama mukama tetukyalina gwe tulajanira tetukyalina tetulina munnaddiini tetulina mulamuzi tetulina paramenti tetulina kabaka tetulina kintu kyonna tusigaza gwe tusigadde bwe tutifeka mukama awe tukwagalira ojje mukama otusisinkane otujeke ekivume mukama kwate